Okay, leero lwentegere nti Alien Skin yatusuubiza tatya danger, ddala danger agitya. Bw'omulaba wano abuuse kabangali ya poliisi n'afubutuka. Ate kino nze nkyagadde Alien Skin kyakoze. Poliisi ekutwala mukomera, tebakusibye empingu, tebakusibye miguwa kabangali, mbu obeere okwotule nga bakutwala ku Chicken Tonight, nga bakutwala ku KFC okuwa ekyemisana oba ekyeggulo oba enkoko. Agivuddeko n'adduka emisiino Alien Skin wano nga Uncle Pallaso amuyisaamu empi n'emisambagire. Alien Skin, yiga okuwa abantu abakulu ekitiibwa, yiga okuwa abayimbi ekitiibwa. Abantu bakyakuba, watugamba okuba watiisatiisa nga jjajja Isimu omuyisaamu empi, naye Pallaso akukubye n'okaba nga akaana akato. Alien Skin, n'okaba nga akamenke. Oli Alien Skin naye n'okaba nga ekivuuvuumira atali Alien. Tusinga kutya Alien ne Alien bagikubye nekaabanga crocodile, Alien nekaabanga lizard, Alien nekaabanga kawizo. Alien yandibadde ekaabanga Alien. Ng'okkiriza otya Pallaso okukuba eŋŋumi bwe ziti, Alien Skin atatya danger? Naye kino kyokoze okudduka ku patrol kyo kyenyumidde nnyo. Uncle Alien, ofubutusa emisinde egitagambika. Kino kye bayita okutya danger. Kati bwatugamba totya danger, Alien Skin gwe atatya danger, lwaki obadde odduka ku patrol eriko danger? Obadde osigalawo busigazi, abaye ne bakutwala mu kkomera. Naye nga simanyi lwaki Mayanja family buli lwe muba mugenda mu konsati zammwe mukola wakatiisa. Kansubire nti eno si stunt gye mukoze, kubanga bwekyali nti Chameleone agenda mu konsati y'eggwanga mujje yakuba wa bodaboda emiggo. Pallaso uncle ogenda mu Love Fete okubye Alien Skin engumi n'emisambagere. Alien Skin n'adduka ku patrol nga eyabadde akitegedde nti ajja kudduka ku patrol, Kubanga patrol wewese bweti, Alien Skin n'afubutuka, teri musirikale amugobye. Kitegeeza kiringa ekyabadde ekitegeke nti patrol tunaawetamu bwe tuti nga ovaako ng'odduka. Kibadde ng'ekitegeke nti patrol n'omusirikale avuga patrol akimanyi nti Alien Skin alina okudduka, era ndowooza bwedda bamukonda ku waayi, fubutuka waayi nga tudduka waayi buukako, Sente tuzimaleyo. Eyo ndowooza yange nga nze, sigamba nti bwekiri, ningamba bugambi. Uncle Pallaso okozesa kakodyo katunda konsati oba ddala Alien Skin omuyigiriza essomo? Bangambye Alien Skin akaabye ng'akaayana, akaabye ng'akaana akato, mbwawoowole, "Wowe, Uncle Pallaso nonkuba, nonkuba, wowe!" Koze Uncle Pallaso ng'awalevo Mayanja family giraba edduka, naye sinafunayo omuntu akuba Mayanja family empi. Bakuba naye okimanyi nti Mayanja family bweba ekuba wabeerawo abataasaawo, wali okigenderedde? Tunula vidiyo eno nga Uncle Pallaso akuba Alien Skin, wabaddewo abataasa, nga singa Alien Skin azza omuliro waliwo abataasa olutalo olwo, nga Pallaso yokka yalina okukuba. Ne Chameleone yali akuba kiwoko, waliwo yali ataasa nga takkiriza bodaboda ziyingiza Chameleone. Bitegeke bino, bitegeke oba ddala Uncle Pallaso abadde asomesa Alien Skin amugunjula? Nze Kabaata.